Era ngenda kukola, tugenda kukola, bagambye aba minisitule tugenda kukola mangu induction, kubanga kuno abaana bonna bawangudde wano mukuleta mukono. Yenze chairman LC5 nzekka omukadde aliko, ow'Obuyikwe mupya, ow'Ekayunga mupya, ow'Omukono mupya, ow'Obuvuma yabaddeko mu local government. So ngenda tugenda kukola induction, tukuyigiriza omulimu gwo. Na emirimu gyange, naawe gwe akulira abakozi mu Bwema, yegwe political head w'eggombolola eno, webawo omukozi akujeemera kasonkyalira tawezayo omwezi. Era wenabeera mu ofiisi mwalina mwami Bisasa eno nga abajeregajerega nemuzaayo. Abo abakozi ababi mbateekera ddala wali Busamuzi town council wembeera buli lunaku. So eggombolola y'Ebwema ngenda kugitwala nga omwana kijja na nnyina, ngenda kuba buli kaseera ngitunuulye n'eriiso eryempi. Ngenda kuba nga nzijja eno buli kaseera, ne mu kanso yo nja kuba nzija, because nze nina entambula ku mazzi, nina entambula y'oku ttale, nina n'amafuta. So ngenda kuba nzija mu kanso yo tugayi. Nze naliko chairman w'eggombolola. Bw'otuuka ebusamuzi, musika wange Ayusu ali yako omusajja wa Kabaka, oyo chairman yansikira musajja muteeso, naye bwe twakola ebusamuzi n'Ayusu oyo mata. Mazima. Nalikoero sifayi kati ate nakomyewo. Nolwekyo ngenda kuba nzija buli kanso yo nga mbeeramu tusi, ndabe sub-county chief wanaakujerega, ndabe CDO wanaakujerega. Nga maliriza, sebonalabonziza kano kagambe bano bakama bange, njagala mumbulire temulimbuuza mu maaso. Emirimu gyange ne totono giri etaano, etaano gyokka. Ogusooka kwe kukola amakubo. Mu luzungu bagamba widening and sharpening feeder roads. Ono afuna miliyoni nga 9, nze nfuna 6, 6. Bano mbabuuza, ntiye nawe nowento naakomera gwe zizo zikozeeki? So ngenda kuba nga mbaletera ebyuma, nakati mashini zigenze lwagi. Sinafuka chairman, disitulikiti efuna sente nyingi okuva ewa Museveni tukole amakubo. Kati gwe toto sente zo ngenda kuba nzikuwambako, kubanga tolina busobozi, nga tegeeza disitulikiti tukole ne mashini mu makubo muno ofune obuwagizi. Era sabaana DC, njagala kuloopera mugamba kuba chairman wa LC5, tewali kkubo lyali likoleddwako wano mu Bwema okuddako swamp y'Ebukwaya, naye nga amakubo okuva Namatale, Kaziru, Kyanja nze nagakola. Nze omubi bwe nagwawo gakomaawo. So ngenda kulema okuleeta ebyuma nga ngenda ku ferry, nga tukola amakubo, nga tugawumba, nga tugatekamu emyala, nga tusasula ba road gang. Ekyo mulimu gyaffe sibu. Era mukumbuuzanga nti dungu amakubo mabi, nemulaba n'amakubo gemwetaaga okukwata muno bagadi. Ogwo mulimu gwange okukola amakubo, si sente zange. Sente nazitu saagala bababbe. Omulimu ogwokubiri nze ne toto kwe kutumbula ebyenjigiriza eya pulayimale. Naawe ku ssomero liriyo Kyanja osobola okuteekako entebe, nze netekako ebizimbe. Nolwekyo naakomera nompeereza obusomero obutonotono netubuwa koodi. Mulimu gwange n'ono. Omulimu gwaffe ogwokusatu kwe kutumbula ebyobujjanjabi ebisookerwako. Naawe osobola ozimba akalwaliro. Ayusu yazimbye eddwaliro Namugiri egombolola, abenayirambi bazimbye ekifulu. Nakugamba ddala nti wova enyenda gwe woosula olina okutandikawo pulojekiti y'eggombolola nga yaddwaliro, n'otuyita n'oyita MP netukukwatizaako. Mulimu gwaffe okutumbula ebyobujjanjabi ebisookerwako. Mulimu gwaffe okubawa amazzi amayonjo. Sewonalewo bujamba okuba chairman sebaladisi bunakwetobona bwalabye muno obutonotono nze nabuleeta. Bukyalo bwagawere buno nze nabuleeta. Katonda nga byatuwadde amazzi, era ngenda oluwangu oludda mu ofiisi, ngenda kutunulatunula ndabe babikulonda byabwe mu bukyamu, ngenda kubikyusa mbiteeka awantu ebisaanidde, abantu abo nfune amazzi maki amayonjo. Nga mmaliriza omulimu gwaffe netota ogusembayo gwe mutubuuzanga, kwe kulwanyisa obwavu mu maka. Museveni abuyita household income, obwavu mu maka. Abantu bafuna sente mu maka, nabwami ne bwayimba omusajja nga amaze okutunda amata ng'akwata omutwalo, naye abantu baba baavu, ne bwoyimba ne bwomukyusakyusa ne bwomuzza eno tabawanusu 100. Mulimu gwange ne tooto ne kanso okulwanyisa obwavu mu maka nga tutumbula obulimi, obulunzi, obuvubi. Egombolola Mwebwema erina omusajja owa diguri eyasoma agriculture, gwa supervisor we. Ogombolola Mwebwema erina omwana eyasoma ebyokulunda ente, oyo supervisor we. Olina owa fisheries, gwe supervisor we. Olina omusuubuzi w'embeera gwebayita community development officer, okutogamba nabavubuka bakole gurupu, abakyala begati bafune sente z'abakyala, bakole ebintu by'emyoga. Omulimu gwonna toto kasita nebaka, era mujja kulaba nga muyiseeko. Mubazaali mulweyo.